Atamatu oluvanyuma lw'omukulu Eddy Kenzo okuwakula olutalo ku Bobi Wine ebibye essaawa zino byeyongedde okutabuka ate mu mbeera eyo kyaddaaki ye maneja bwe bamwambudde y'omu ku basajja batambulira mu drone ate ne bawamba bannayuganda buli lukya PROJOURN Media ku mukutu kwoli nagamba osooka nga no-likinga video ate mwatu w'oba omaze n'ogiwulira mpaka lw'eggwako olwo n'okomentinga endowooza yo ntumira ku bantu baffe abali wano mu ggwanga erya Dubai abali e Qatar abali e Jordan abali mu Oman n'abali e Saudi Arabia nimbagamba nti mwebale kubanga te ku mukutu kwe muli ate mwatu mu mbeera eyo eby'omukulu Eddy Kenzo tebinaggwa n'omukulu Bobi Wine mumbere yote bina gwa oluvanyumate olw'omukyala omu amanyiddwa nga tusime Sara okuvayo ku mukutu ogwa Twitter nagamba nti I want to expose the shadow senior member of NRM nti nina omuntu gwenjala okulabisa omusajja akolera NRM naye nga yebuzabuza ngera ono y'omu kuba runninga abductions oba ekiwamba bantu era nga ono bamuteeka mu entertainment industry okusobola okubanga abuzabuza bannayuganda eranga currently omwami ono ye manager wa Eddy Kenzo na ye buli kiro omusajja ono afuuka olukwe kwambala uniform ya UPDF n'atandika okuwamba naddala abantu ba Bobi Wine be bamukuba basajja ekiro abamenka ne batandika okwabductinga abaana bannuupu buli lukya ebino byonna abaana bavuddeyo ane baleta bwino ku manager w'omukulu amanyiddwa nga Eddy Kenzo ngomu ku basajja emmekete abasiba bawamba bannayuganda buli lukya era nga bwino ono tukyamwekenneenya naffe tujja kuba tweyongera okubanga tukuwa updates ku nsonga eyo naye oli ku mukutu ogwa PROJOURN Media likinga commentinga era subscribing.